Mbalamusizza kansubire muli bulungi. Lunaku olwaleero mbaleetedde chairman ow'enjawulo mu bachairman bonna abaali babaddewo, era ng'ono chairman yaani ye Solomon Sserwanja. Kakati abasinga simanyi oba mumanyi bati abamu abalaba amawulire ga NBS naddala aga ssaawa essatu ekitegeera that live at 9 n'abamu ku balaba investigative stories ezitera okubeera specifically mu luzungu. Story ezo omuntu atera okuzibeeramu y'ono Solomon Sserwanja. He's a very good gentleman, naye yagenda n'akola ekintu ekyewuunyisa abantu bonna naddala mu ggwanga Uganda. Kwe kuba nti this is the kind of person alivinze mu corporate world. This is the same person abadde nga ne bw'omutunuulira endabika y'enjogera na buli kimu, position y'okubeera chairman ky'ekintu ky'otasobola kumakya n'omulowooleza. But yavaayo n'asalawo yeesimbewo kuba chairman era n'awangula akalulu. Ng'era akalulu ako yakawangula n'akalulu ako kamu. Kokka ke kaamuyisaawo kamu bwe kati. Katugambe senga omuntu afuna 10 nga mwena mufunye 10, omu n'afuna 11. Kugamba yayitawo n'akalulu aka kamu. N'awangula obwa chairman. Abasinga bwe yakubanga poster baali tebakisuubira. And most of us didn't think that kyaddala tetwakirowoozaako. Naye yakuba poster n'agenda mu campaign. Era campaign n'aziyitamu n'agenda mu kwesimbawo. Kakati, what is exception about this gentleman? Ekintu ekiri exception kyedi mu kulaba ku gentleman ono na lwaki muleese mwogereko. It is because character ye ng'omuntu and what people perceive nti abantu afaana bweti abeeyita bwe bati abeeyisa bwe bati baba balowooza bwe bati n'ebifo ebimu bye bandibadde balowoolezaamu okwetaaga okukulembera abantu. Balowooleza mu bwa member of parliament, if not then baba baagala bwa minister oba si ekyo kubeera mu bifo ebyo eby'amaanyi kitegeera. So this gentleman nga bwe gambye is a news anchor, the same time investigative journalist, nga yasomera Makerere awo alina emyaka 39 roughly. Era nga he is an executive director wa African Institute for Investigative Journalism, which is AIIJ. Era ng'eno eyina channel yaayo wano wenyini ku mutimbagano ba wano ku YouTube, eweereza ekola interview ku bantu ab'enjawulo abasinga bonna ebukosi mu corporate world. Ekola ku ba politician, ku bantu aba bulijjo, but those one were exceptional. Of course, ab'omuggundu naddala mu ggwanga Uganda. Naye twagala kwebuuza ki ekyatanula this gentleman okeera ku makya ayagale obwa LC1 chairperson naddala wansi awo. Is it because ayinga mu maaso ekifo ebinene nga yayagala atandikire wansi? Is it because nti yali ayina point gyagala oproving eri abantu that bino ebifo bwe biti biina n'abantu abo babigwanidde bibeera, oba the service deliveries eziremesebwa okutuuka wansi eyo zeetaagamu abantu ekisooka balina connections, ekyokubiri abantu nga bayivu, ekyokusatu abantu okubanga asobola okuvaawo n'agenda na negotiatinga n'abo abali mu buyinza okuba nti batuusa services ku bantu ba bulijjo. Ng'olina that ability okuinfluencinga services neziba nga zisobola otuuka wansi and people benefit mugwe okubeera chairman. These people don't get a lot of money chairman. Kyobola, our question will be nsonga ki kubanga sigamba nti yeetaagayo ssente. Ekyo tekisobola kimuwaayirizaako era tekisobola kimuteekako. So why did he choose to do that?
That is the big question gye tubeera nayo ffe nga ffe oba nze naawe gye tuyinza okwebuuza. However, we have seen tremendous work being done mu kitundu kye ekyo kye yeesimbawo kye yawangula kye bayita I think bakiyita Bamutakudde. Yeah, I think it is like that. Bamutakudde village. Era nga some of the work ebikoleddwa oba some of the ebimu ku bintu byagezaako okukola nguudo na biki, like it's very exceptional, you know. Kale asooke tumulabi. We are so excited as the residents of Bamutakudde village here in Kyampisi sub-county in Mukono district for having hosted the Chief Administrative Officer of Mukono, Oweshibwa Henry Damba, has visited us today. He's been inspecting the road project, and as I told you that the district is opening up our roads and they have started a big update of the road. As you can see, they have poured maram on most of our different roads. They are going to level the maram. They are going to do a very good maram road. But let me just, I got an opportunity of speaking with the cow. Cow, thank you very much. I'm really happy. Thank you for choosing Bamutakudde village and this part of Mukono for providing services. So cow, what does the vision look like for Mukono district as a whole, but also for us this side? Because people think that this is not Mukono, but this is also Mukono. You can come closer so we can get good audio. Yes, cow. Yes, thank you so much. This road is called the Kyampisi, and this particular village, as Solomon has said, is Bamutakudde. He's the LC1 chairperson and a very vibrant chairperson. The maram you see here was not part of the scope of this road. We have put maram because Mr. Serwanja has offered to give us free maram. And we thank you so much for that. Thank you so much. It's a very big contribution. Thank you so much. And the people of Bamutakudde must be very happy for you. Thank you very much. I congratulate you upon your election. Thank you very much. I think you are going to turn this village round. Yes. So as the district, I always say that resources are always scarce. That's why we cannot do all the things at once. But if we get people whom we can join hands, you find work becomes easier. So that's why this road is going to have the maram that you are going to see. So, and that's what I want to encourage people around the district. That when we are making roads especially, they are where we need to protect part of your land. Please be ready to sacrifice. So like Solomon has sacrificed his madam. That's how we can have a very good development in our areas. Thank you, Carl. And we are looking forward to working under your leadership to deliver services to our people. Thank you very much. So, ndowooza olaba nti yali ne Cow, yes, era nga Cow yali ateekeddwa okuba nti ajja abeerewo nga atuukiriza request eyo Solomon Serwanja gye yasalawo nti bakole oluguudo olwo, ng'agezezzaako okunoonya some of obuyambi okuba nti bakola oluguudo olwo oba baluteekako maram. You see, nti wano otunuulira, these are the people abeera ne connection, these are the people abeera bamanyi abantu. Nga senga abantu kika bwe kiti babeera mu offices bwe zityo, kyangu nnyo okukuza ekitundu. Very if at all bonna nga babeera dedicated to doing that or to deliver services. Kubanga kati otunuulira ono kyangu nnyo okuba nti asobola communicatinga ne MP w'ekitundu ne Cow w'ekitundu ne buli wamu. There is no office gy'atasobola konkona senga aba ayagala tereeza kitundu kye. Reason being connection. Ekirala, ability to speak. He's educated. Ekitegeera nti asobola okugenda mu office yonna na negotiating nga kyonna kye yeetaaga negotiating for the village. Oba baagala mazzi mayonjo, oba baagala nguudo, oba baagala ki whatever
that is needed for them. Naye nga abasinga narrative ebaddengawo oba katugambe ekintu abantu abasinga kye babadde bamanyidde kuba chairman, of which it is exception with him, kwe kuba nti ba chairman bonna betumanyi, these are the people who are not educated. Nti tubiraba ne mu kulayira nga kizibu n'okupronouncing ebigambo ebibakozesa okulayira. These are people ab'oku kyalo nga obulamu bwabwe buli awo okitegeera nga like they are just struggling also. Naye nga be ba chairman baki ebitundu just because like be bali maybe trustworthy, nti abasinga babalonda kubanga babeesiga abantu baabwe babamanyidde bakuze nabo. So looking at the exception with this gentleman, ekisooka karakta ye n'okuba nti atudde mu kifo ky'otamusuubiramu naye ng'ate akulaga ali contented, ate ng'alaga nti waali okuba nti atuusa services ku bantu. Kyewunyisa. Kyemmanyi this gentleman asobola agenda kukola asinge ne MP oba asobola oku overshadowing MP w'ekitundu, if at all ng'ataddemu amaanyi. So this is where I pose a question. Nti gwolowooza twetaagisa abantu abafaanagana bwe bati okuba nti be babeera naddala mu bifo ebyo byonna byonna ebya wansi, people who are educated ng'ate balina connections ng'ate bali willing, because why? Wansi eno teri musaala gw'amaanyi, kitegeeza abasinga okukolerayo aba ali willing ng'akolera bantu, tatunuulira meka z'agenda kufuna wabula akikola kubanga kiva ku ye ku mutima. Are these the right people that are supposed okuba nti tuteeka mu bifo bino? Abantu b'oku kyalo bayinza okugamba, baka tugambe abamu bayinza okugamba nti kataate bwe tunaateeka wano then bano abataasoma kiti baafuneko mirimu oba bano abakomye wa senior 4 bakomye ki senior 6, those people naye ng'ate badde babadde ba ku kyalo nga basobola okutwala obuvunaanyizibwa bwa chairman obufuufufu obwo obutonotono. Yes, basobola, but we need something different. Tulabyewo nti twetagayo ekintu ekyenjawulo ndowooza, and he's a person to look at. Tumutunuulira tulabe, are these the kind of people betwetaaga? Because wabaddewo naye ng'ate nabo tulaba bakaabirira balala, you understand, abali mu offices endala. Abamu they just wait to see nti ba MP baani bakole, kubanga lwaki connection nayo yennyini teriiwo, relationship between bano ba MP ne ba chairman teriiwo, oba n'abo abantu b'oku kitundu ba leaders, ba local leaders tebeerawo nnyo y'amaanyi okuggyako nga mu kalulu, naye akatali kalulu ebeerawo nga ntono, kitegeera. So ndowooza ki eyiyo gy'olina ey'enjawulo? Oba ogiyina giteere mu comment section yawo, subscribe nga ku channel eno, kitegeera. Neyanziza, but that's what we're just discussing about this gentleman Solomon Sserwanja, the exceptional chairman LC1 ku kitundu eky'emukono ku kyalo bamutakudde. So that is it for today. May God bless you.